Olw'embeera y'enguudo embi mu kibuga Kampala, abantu omuli ab'ebidduka beekokkola gavumenti wamu n'ebitongole omuli ekya KCCA olw'okwesuulirayo ogwa naggamba ku nguudo ez'enjawulo eziwomoggoseemu ebituli. Diriisa Kivumbi, omutuuze w'e Nakawuka mu Wakiso, bwe tutuukidde ku garagi ya Flash Cleaners mu Ndeeba, tusanze yaakayingizaawo emmotoka ye okubaako by'atereezaamu. Motoka nfuusa kabuzeewo tezinala kwera myezi 2. Amazima amatuufu nga nziguze zizo mpya. Zifudde. Oluvannyuma kizuuliddwa nti ssekabuze oba nga zino omuzungu aziyita shock absorbers zibadde zinafuya olw'ebinnya mu makubo nga newankubadde abadde yaakaziteekamu wano ejjo ly'abalamu. Bwe twogeddeko n'omu ku bamakanika mu garagi eno, Julius Okia, atutegeezezza nti olunaku bafuna emmotoka wakati w'5 n'7 eziri mu mbeera bw'eti. Nti wabeerayo zizedi, wabeerayo like bushes zonna zifa. Ssekabuze oba ziika mounting kwegamba buli kimu kifa naye ebisinga okuzitta binnya n'amakubo mabi. Bwe twogerera bino, kizibu nnyo okusanga oluguudo mu kibuga Kampala lw'oyinza okuvugirako kilomita 5 nga tosanzeemu binnya. Abagoba b'emmotoka omuli entono n'ennene, okusinziira ku Julius Okia, beetaaga ssente ezitakka wansi w'akakadde kamu n'ekitundu okusobola okutereeza emmotoka zaabwe ezikosebwa ebinnya. Yinza okulyako $1.5 maaso awo ng'efudde awo ng'ebintu bifudde kuba ebinnya bimalawo emmotoka nno. Bimalirawo ddala emmotoka nga ne kulansi ogiwulira ng'ekubagana ate balansi nga $1.5 oteekamu ssekabuze oba n'ogula suspension plates bushes ezo n'oziteekamu n'ogulako ball joint n'ogula zizedi ezo habu breeki. Mu nsisinkano yaffe ne Cuthbert Isingoma ng'ono alwanyisa bubenje mu kitongole ekimanyiddwa nga Uganda Road Accident Reduction Network Organization, atutegeezezza bw'ati ku kabenje k'enguudo embi. Tetukebera mmotoka zaffe nga tumaze oziyisa mu binnya oba nga tumaze oziyisa mu bitaba, kuba kati emmotoka wansi eyo tugenda nebanga it has lubricants, ina grease, ina oil, erina okubeerayo. Kati emmotoka ogiyisiza mu bitaba by'amazzi, amazzi gano gozeza grease avuddemu, kati ekitegeeza wansi wakalu. Kati ekyuma kino kigenda kuba kyemeketa, kitegeeza kati the joints zonna oba bushes zonna nkalu, so ejja kuba bwegenda mu kinnya eba ekikoona ng'eyatika. Oteekwa okuba nga olina obusobozi obukebera emmotoka yo buli kaseera. Fahad Muchunguzi, MRU TV.